Mugamba mutie yu. Eba nangu mbuze ko mula. Muli bulungi. Nafetito ina nyobu zibu. Nenga buoma nyinti nzisiri bulungi munange. Eye, embera jendi musinungi. Bali bati avika. Ya usi wabi. Anti mula, kakati mula. Anti nga buoma nyine namba yu yenyini yu kujifuna buba debo zibu. Bane mwole benja biku bulida. Ni kakati mbade nyine chinkubiza. Nga buoma nyi mwole imbira na awe. Mwola mwange sibu nungi. Nga buoma nyi mbutufu. Kubanga ulaba nakuba kunamba ya apo nga teriko. Kati ni bangamba nti ya abwe nakubira. Gwe inzo ukuba na yu. So mwola mbade nsaba kunamba ya apo. Ate chichimula. Ine mula. Mula na uomvudemu. Banangi. Mula ugenda kubu unzisi. Mula ugenda kubu unzisi. Nien sababu sabi. Nyamba bambi. Nyamba. Umpe namba. Yenjogereko na ye. Sikulimbo umutima gunuma. Umutima gunuma mpozi nga muno nyamfe bufi. Mula sisobola mugamba mpadde namba sisobola ne bambi kanjogere kwa Tristina yo mutima gukakane nyanza mula ensolo jinyigako wana mula Zero musambu musambu. Neyanza mula. Kati sagala teo ugendolo uoze nti sikulabirira nabe wa mwatandike gama nti mbaisata pato tafa kumama pato stegebe nze njagala nkulabirira nibi nebyo gama nti ateo ugendolo kule ewe mama pato njagala bikuve mu kwa sija fulume nyumba fulume gate na ufulume gate kata nana asigala mmaka
waka wali osigala omuntu bwe naba nkomyewo funa nzigulirawo ugurewo nange nyingire usitegedde sagala tobiri awo gande nti sikulabirira sente zenkuwa nze nkuwa sente atenze bwe sente zenkuwa mba nkimanyi nti mama pato jaterekako kati kuluno njagala okitegeere nti sente ezo zikozese ng'ekyamaanyi zirabe ng'ekyamaanyi zikozese bulungi kubanga sente emenya kati bw'oba ngikuwadde nawe ogezaako okulabika nti ogikozesa niweeterekerako nti enkya nyinza okugenda okukola ku mulimu ne zikola ki nenvayo nga sirina nange zimbula kati bwe ziba nga zimbuze nga sikuwadde ng'okozesa ku ziri ze waterese okitegedde ng'okozesaako nga nange bwe njiye endala sagala tugambe nti sikufaako sikuwadde sente nze nange ebadde binsobe ng'otambula totulekedde sente nga tusibawa n'enjala ne paatu nga nsalawo okuvungeeta ku kyalo nga nsabiriza ne kati bw'oba okolanga bw'oti ng'ondekerayo ku kasente kati ate okukola mba nkwagaza ki n'ebyemirimu mba sikyayagala kumanya sikyayagala gwe bw'oba ondekera sente sirina buzibu kati kukoyogedde ekyo nze sente ngenda kuwanga sente ngenda kuwanga sente sagala odemu okweralikirira gwojja kugenda weralikirire binawena okugge abiwamu bagambe sikulabirira kati njagala gwokakane sigala waka nze ngende bwe ngenda gwe sigalawo tereeza bulungi wano wonna nsange nga wateredde nga paata alidde kasente kenkuwa kakozese bulungi ofumbe emmere mulye nze bisigadde ebyokukola bindekere wabula gwe saagala tugande otambule osibe nga otambula mu tawuni yonna alina ng'onoonya sente nze ndiwo okukukolerera kati gwe zenkuwa zirabe nga oba zirabe nga ki zirabe nga mukisa gwe zikozese bulungi paata omulabirire bulungi nze kangene kole ki nze ogwokukola gwendekere kolera waka kitegedde omukwano kale siba mba mudiro wonna buli wamundabawookufulu kiki ekigenda amaaso ate nekugenda otaddeko okufulu ngenda ku mulimu oyagala mpitewo naye mukazi gwe olabika amatu go galiko ekikyamu nakugamba wano ewange tewali byagamba nti ogenze kukola nakugaana era negamba sikulabanga n'omulundi n'ogu ng'ofuluma ennyumba eno nti ogenze kukola naye tata jeni lwaki oli mutemu tata jeni empisa embi ate okutuukawo wazijjawa kivundu gwe ddaddala yagala ondeke mu nju muno n'abaana tata jeni nga siina yadde kyetulya wabula gusajja gwe oli gutemu okumanya oli gutemu otandisa okufaana abaana n'abasajja abagaana bakazi baabwe okukola kyokka n'amuleke waka atinatamuwa yadde nekyaki n'ekyokulya weebale ssebo oyagala tuleka mu nju eno tulya amagumba kale tata jeni nkubuulire tata jeni gwe negendereza mama jeni kale mbadde nkusaba tukole bwe tuti omanye amaanyi tegalya singa embazi yeewaata mama jeni mbuulira wewabeerawo kyonna kye nakunyiiza wewabeerawo nga nakkola ensobi nekusigala ku mutima jimbuulire byonna biggwe leero buno obufumbo twabutandika babiri tebusobola tulemerera mama jeni mbuulira tutuule tumale ensonga ezo tujja kuswala nga twawukanya olw'omulimu abantu batulaba ate kye batwagaliza tebatwagala kubeera wamu mama jeni mbuulira buzibu ki tata jeni kyogamba naawe bulijjo maka gafe okyagawo ekitiibwa okyagateekamu yadde ka respekiti gwe nga lwaki nedda kale kati woba maka gafe okyagawo ekitiibwa njagala mbulire ensonga eza bbiri nga zonna tezifaanagana mbulire ekikwagaza ono noyagala ono noyagala ono noyagala ono noyagala oli ate kisajja gwe nkubuli ogenda kwata basajja bannonze kankubulire mukama katonda amazima ga katonda mugulu ndayira mu linnya lya katonda nga n'obukuba butonyerera obubuwa ezo ngambo za kukyalo mama jeni obubuwala bwe bagamba nze sisobola bwagala gwe wetunuulire wetunuulire bulungi tebukwenkana yadde kkoota tolina nawe otandika bugerageranya ku ggwe mama jeni nze nkwagala nnyo era eyo ensobi sisobola gikola amazima ga katonda mugulu ofiira mu kitooke kyagonja nga n'obukubakuba butonya
nze sisobola siri kugatako era siri agala mukazi mulala amazima ne bwolifa wakiri ndisigalawo bwomu mpaka aye banange ulira ebisajja ulira gusajja goli gutemu oli gutama guli agwadome manyi maga nkatona mugo olaira na mazima ne olaira na mazima katamkata jeni kyogamba abakulaba muli mukunywa abakulaba muli mukulya otambudde nono ozunze noli ozunze katata jeni kwa balimba mama jeni balimba nkubulide tebatwagala tulabanga tuli fembi kibanyiza bubagala balabenga twaukanye batusekerere nga ntandika ntya mukama ye banange nga kinyo kyennoonya gwe kyotalina bakusinga kigwe wetunulire mama jeni nzikiririzamu kiriza kyenkugamba katala jeni omanyi mpe ekisimuluzo kangende ngena koma okuyogereke kala abantu bawayiriza ntandika ntyanze Hello. Yes, dear. I'm good. How are you, honey? I'm good too. Yeah. Ngo badlong chai mkwano. Okakasa. Nehira ngabwe nagamba. Nti olwalero nino kujera sawa zino mpamwe dakika 2:05. Eh, 2:05 zokka kino kikazi kimaze okugenda kino. Eyi nzija katika maloku okunaba nabako katono wano nzije nkusinka kale baby eh mpa mweda chikabili zoka kale mkwano I love you atikati ona nkubide bana Banange, banaba walo chabala bako. Buwalasi. Obo wabubili obo. Imbu nonya. Nzegola mandaba mami patu. Nokola sichakola. Nzegola ba sichakola ilako dala. Insiba wakadu wabwana obo. Mbu nonya nga buochi ulida. Mbwetaga. Resa kukiriza njuu yange kusana o. Inkole dira njuu yange saa weno. Mbwetaga. Nenyabu. Wanji. Nkuwa magazi gachintu echo. Bwoba usobola. Tuza abe chikache. Naye yenyini ba mutuze. Banaye ba mubulirire ko sangana achusa. Naye banaye mama patu. Ateka tisikutegera. Ebyo nanze sagala kumanya. Nze nkugambye netaga bwana obo. Ate nkubulira ekintu kimu. Bwenale mwa. Yenga ne mwanta. Afadhali ngenda buku atambu siberu zira. Bubeleko mukomera. Buchiulire na yenze narukengenze. Sisobola vira mwawo. Mbunonya. Karibu sima enarukenge. Nkugamba ekintu eki. Tuzufuna familia ye emutuze mubulire. Kubanga ebyoga nti ebyoza nti okwataba wale obatwale ku polisi, manya babasibe mu kkomera, manya bakole batya. Ababa wale bali basitusoko nebajjawo nebatunde nyumba. Mama patu, oli mulalu. Ebyo byonna saagala manya. Sina kye neetaaga kumanya nze nkugambye. Imbunonya. Inze narukenge, imbu nonya. Obachi, sagara manya, imbu etaga. Webaba nabatu ala mukoti, ogena kuwa yochi. Imbu etaga, mbukwate, mbusibe, mbuyigirize somo, nge nkubulide. Imbu etaga, nze narukenge sisaga nawe. Imbu nonya, elawo bulavida, nawe mkuntani yako. Kale nyabu. Embakubaku, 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 banazala, embakubaku.
Avant de dire. Ah, ça y est, Chala.